nze mama shani nera omusajja omwavu n'omugagga gwogenda n'aliwa obwavu tebabulya ate obwavu mpologoma nkambwe buluma kati nze omusajja omwavu mugobera eri wala kuba omusajja omwavu abeera n'entondo buli kaseera mulwala ebikubi baluma abaana tebagwa kukolola eminyira anti obwo talina ssente kyogambe ebyo mu bagagga tebibaayo bibaayo naye omwana w'omugagga endwala gyalwalamu yanjawulo nnyo n'owomwavu kyeza amashani gwe tolina laavu laavu ngiina naye ate nze laavu ngiina ku muntu nga era naawe ndaba oyinawo entambula maama ndituuka ddi gye ŋŋenda nga ndi ku mwavu era ndivaayo ddi bannaayo abakyala omusajja omwavu atama yogamashani ge omusajja womugagga si mugagga si mugagga ate si mwavu aliawo buli kimu akikuwa si mugagga ate si mwavu ate si yatuukiridde nnyo mu buli kimu naye era asobola okwetetenkanyanga omuntu n'ayimirizaawo famire ye eza amashani gogenda namugagga obwavu toyagala kwesembereza omwavu ayimiridde atya waliwo okubeera omwavu nga neewaabwe jjajjawo yafa nga taguza yadde ku mupiira gwa kagaali kyokka mamashanioyo abagenda kunnumya obwavu kubaemyakaki anti nkugambye si mugagga ate si mwavu ali awo okitegeera ekitegeeza gwe obwavu tojja kwesembereza oyagala bali abalinamu abaakolamu ate saagala yakola nnyo agenda kummanyira njagala gwe tutandiise naye okitegedde omusajja omwavu amenya abeera n'entondo